Chaotic Entertainment. Je suis un peu plus de temps.
Kati chowa doga manti. Ogenda kusenguka. Gola botia. Tu sigaleo wana kakade tukasasule gula manga dachiba chizijamu. Bije ruachi. Tetu. Tusoba nokusala wune tugama nti oba tubere fenna. Sineze tubale tusasula wano tuzisavinge. Nafe tugule taka tuzimbe. Kubera bozibala abalamusebe kye kinala kibanga ekitono oba akakadde naye omwaka gugenda okuggwako. Eyo sente zibeera nyingi. Ate ngulina ne bills endala ez'okusasula. Okuze mukazi wange. Nze nno ogenda kuntanya ekyo ekigambo buli kimu bibiri n'onzijukiza okuzza ebiki ebirowoozo by'oleese. Ky'ogamba mbu bwe nkugamba ekintu bwekityo mbu nze mebo tekisuva bigambo ebityo. Nti omuntu okukula oba ekiraga omuntu nti akuze sigamba nti oba munene agezze nti oba muwanvu wabula kisinziira ebigambo ebimuvaamu oba ebikolwa bye so oba otandise okuleeta ebyo ebirowoozo nina okwebaza nti munaaye kati ddala kituufu gwe muntu gwe mbadde neetaaga oba omuntu gwe nina okubeera naye ebbanga lyonna naye kankubulira ekintu kimu kye nalina kukweka ennyumba zino oziraba zange abula Mark leka ate naye okwewa Max leka naye okwewa Max ate zotayina Mark oyinza okirowooza bwoto oyinza okyogera bwoto naye gwe ky'oba omanya zino apartimenti zino z'oliko zange era sente zonna z'obaddenga Mark komaawo komaawo kyekyamazima omanyi lwaki nkubuulira ebintu bino nalina ensonga zange nalaba nga okigambirawo luli nga nakakulaba nga tekijja kuwa nnyo makulu era sente zonna z'obaddenga ompeeka n'otabuka maneja oyo omulaba gw'oziwa olumalo zimuwa n'azindeetera maka tubeere serious zina ennyumba mbu zizo kale bwe ziba zizo zisasula sente mmeka buli muntu ali kuno asasula emitwalo nkaaga mulamu wange wange omanyi bannaaki olumu bintabukako oli mulamu wange oli mukwano gwange oli byonna wennemereddwa tonyiiga tewali mutawaana kakati ozina ensonga ze twayogerako twakomawa kazi ensonga zino ez'okubeera nti mukwatagana ne muno nekaterega ensonga ezo ekyamazima kiri nti Sherina siyinza kulekerera era nina wenzituusiza ngezezaako okubeera nga njogera naye dwakuba akyebuzabuza naye nkimanyi nti nnaakwagala era essaawa ena kijja kutereera ekyo tokyeralikira n'akatono nze ndaba enkwatagana kibulamu nnyo ky'ogamba nti tanaba kubeera mulambulukufu gy'oli ekyamazima kiri nti alabika nkyeyisaako bweyisa yes aa kankubuuza ekibuuzo gwe kasookedde ng'obeera wano yali akugobyeko mu nnyumba yali agambyeko nti ekisenge ky'osulamu kiveemu ekyo kyokka kikumala ke kabonero akenkunala akalaga nti nno takulinaako buzibu akyalina bubeezi kipaapaazi kyakano gujja guno omuswaswangulego gwe yabeeranga nagwo kyekimutawaanya kati ye buli muntu gwatunuuli alowooza nti bw'atyo kitegedde n'olwekyo njagala gwe obeere mukkakkamu nze sisobola kukwata ku nsonga ne sigikkusa ate n'ekirala Sherina mulimu nze ensonga gwe wankubadde okyatunuulira ekyo kyokka
Niyate nse njina chiemba denkuwa gali ze chisinga kwecho. Yes. Kubanga chine chintu echo kuatagana. Just kubera kukuatagana kukuataganyi. Olino vya na ye nova mchisenge echo noge anota niko kubera ngo sule uwe. Echo chikulu. Niyate si chikulu nyo. Si chakabi nyo. Chiru wacho njegali za. Si chakabi nyo. Nze mnukuburi. Njegala nyo kuruwa na kuraba. Nti. Nene nyumba jolaba. Buli kiwandiiko kyonna ekijikwatako nga kiri mu manyago n'ebintu byonna byonna biri mu nyumba byonna tubeera nga kubanga Sherina tomanyi gye wajja musajja oyo tomanyi gye wajja muto wange wabonaabona okuva ku ntandikwa era okoze kinene nnyo mu bulamu bwakaterega okubeera nti w'amaanyi olwaleero lwaki tekisoboka kijja kusoboka bulungi nnyo gwe mbuuza ki muntu olinawe okituusizza nakitandikako dda era gwe kitunuulire butunuulize essaawa ena kigenda kutuukirira yes siyinza kukikkiriza abantu abalala bave ebweru bajje beja batire wano beyagalire wano nga gwe yabonaabona n'omusajja ng'oli wano woza kimu nti njagala genda kubeerako naye mubeere wano nga museka busesi naye nga museka byoya byanswa onoolya kuseka so n'olwekyo kati nze njagala kati lwe lutalo lwe lwenwanako ate ky'olina okumanya nti Sherina bw'okeera enkya n'obeera nga gwe olina obuyinza bwa wano nga buli kimu kiri mmanyago kitegeeza nti n'omusajja ajja kubeera wuwo aba talina waagenda kudda yes kindabanga ekinenemu naye kale ogambye gwe ntunulya butunulizi nze sirwana lutalo ne sirugusa ekyo temuli era ngenda kukikolako buli kimu nga mwenkyagala naawe ojja kubeera ng'ofunamu era ojja kweyaga kale Milka wali oswaddeko mbuulira oba wali oswaddeko mukyala nswadde olwaleero nswadde n'obugere ne bunyogoga mukyala omanyi okubanga bulijjo gaayi musaba ssente z'ennyumba bwe mwongeramu olwaleero n'akinkubako nangambwa ennyumba zize nga bulijjo n'essente ze mwongeramu akimanyi nti mwongeramu mukyala aswadde nangamba mbu bulijjo akimanyi nti essente ennyumba zimwongeramu ssente naye ye nandeka mbu ng'anjagala ng'azimpa kwegamba bingi ye byonna tolaba nti neekaza olunaku lwaleero nswadde
njagala bintu byebindese byennunye era byengenda nabyo nkoye okubeera ku street eri wabweru nga bonaabonakanira muzeyi wange omu alina sente nonye sente ozirina ogenda kuzimba bintu kibyonanye ebibyo nakugamba tewali kintu kyogenda kutwala ebintu ebyo wabitwala nga ndi mulamu nakuwa sente nakuwa buli kimu tewali kyogenda kutwala nabikuwamu bulamu ne nkugamba ne bwe ndiba nfudde tewali kantu kangena kamu kogenda kutwala wadde akajiiko tambula onviri nzijja kuwaya nkuweko waya kubanga ziveeko wazibako ziveeko bye wampa tebimala njagala birala nkoye okubeera ku street nga mbonaabona tomanyi bwe ndya tomanyi bwe nsula ndi mutabani wo gwe wantumayo tewali bintuyo tomanyi bwe nsula tomanyi bwe ndya tomanyi bwe nywa titangayo wana alina sente aswasula mukalina lwaki mbasula ku street nga ndaaga kati namuzeyi wange kati bye nnonye ate size na bigambo bye tojja kubitwala lwaki nze mbonaabonanga gwe olina sente wooli kankubuulire kimu togenda kutwala wadde ekintu kyange n'ekimu wadde n'akamu kati oba oyagala kukola kyoyagala ekikuleese kola kyoyagala kola kyoyagala owewere nze nali nva mu lubuto lwa mmange navaayo nga sirina kye nnina navaayo nga ndi bwereere ne ntandika okukola ne nfuna bino nabikola ofune bino bye ndimu bya kitange tojja kubitwala bw'oba oyagala nzita otwale byoyagala nga nfudde sijja kubikuwa kola kyoyagala kola ekikuleese kola ekikuleese ntema obaza kuntema kola kyoyagala luli najja nga njagala sente zokka bulijjo zennona kati buli kimu njagala njagala sente njagala eno ennyumbayo njagala obumotoka bwo bwonna bw'olina ne bank account zolina njagala pin namba zaazo zonna byonna byonna mbyagala kuba kati byange tojja kubifuna wadde n'ekimu nga ndi mulamu Jakutema. Mukama wange utufu ngenda kola ntya ndabika sigenda kusasulwa guno mwezi gwonna ndabika nkoledde bwerere kale
butufu singa nakolanga olunyiri bwe yangamba. Nenzire waffe singa nyina bwendi. Mukama Katonda wange. Gomanyi.